Bassa Fama nga buliido enkola yaife bweba lunaku lwa Sande. Buli lwa Sande tuba wano ku 89.4 na Bassa Fama mu Sande pano. Mbaniriza mu programu yaife nga buliido aye nga okusookerera nebaza Katonda atuwaire obulamu twasobola okwiramu okuwuliziganya olunaku luno olwaleero eri bannaife abafuna ebizibu eby'endawulo. Nsaba Katonda abakolera enteekateeka ey'okufuna ebirungi n'okuba mu bulamu obulungi. Eri bannaife abali mu malwaliro ag'endawulo nsaba Katonda abataase embeera y'emulimu ey'okugezesebwa n'obulwaire. Olwo ne bannaife abafiirirwa nkuba nti kitalo ino olw'okuviibwako ab'eŋŋanda, abako kwota n'ab'emikwano. Ninze Ibrahim Shamil ate era ninze Byakika. Omugeni waife leero mu Sande pano gwe twali kunaye kumukuzigule ni General Henry Tumukunde. Twasemba okuwayako naye wano mu programu yeneeno nga ali kutukobera ku nteekateeka deyalinado ed'okwesimba okuwa president. Kuno tuli kwenda okutegeera kikaaliwo oba okuva lwe bamutwala mu ikomera kyavaawo n'ebindi bingi bye tujja okuwayako mu kaseera kano ke tulimu ak'okulwanisa ekirwaire ekya COVID-19 nkani coronavirus. Oweekitiibwa Geno nsangaire okubaako niiwe omulundi ogundi mu Sande pano. Lamusa ku bataka abatuwuliza. Bannaife abasoga nsanyusa okubawuliza. Kirungi kunze okufuna obudde ate nensobola kwogera nammwe. Luli nali nakatandika kwogera nammwe ne bayingirira mu bulamu bwange ne mu ddembe lyange, naye munange buli kaseera kenfuna njagala kwebaza Mwami Byakika okusobola kunfunira nga kadde nsobole okwogerako nammwe. Nja kunsonyiwa ku by'Olusoga naye Oluganda nange mwandinsiimyeko okulaba nti njogera Oluganda olumala. Kasita tuli bantu bamu, olulimi tujja kuluteekako wabbali tugende ku bikulu bye tulina kwogerako olwaleero. Kale tusanyusa okulaba afande, tujja kubigattagatta. Tulina akozesa Olusoga n'Oluganda. Nze ndaasigala nga yino mu Lusoga, afande abe ng'akozesa Oluganda. Okusookera ddala embeera ya coronavirus eri ku biseera etya n'abantu bo? Mu mbeera eno ekyokusooka coronavirus tetugimanyiko bingi. Abe baddokita, aba abakugu mu by'obulwadde buno ekika kino teri alina kyamanyi kimala ekikwata ku bulwadde bwaffe, obufuuso bwaffe. Ekyokubiri, abantu kyava bweru si kyaffe tetukimanyi ng'abantu. Si kugamba nti tuyinza kukyogerera lwakuba bitono byekitumanyiko. Yajja ng'eraddo nekuba Uganda ekibwatukira. N'eraddo naye nga ntuufu busi kibwatukira oyinza kufuna obudde obwekanga. Naye kino kyali eraddo ng'ekubye ekitundu ne twesanga nga tuli mu bintu bingi bye tutategeera. Ewankuba ebingi biiseemu kati ebimanyiddwa COVID bingi, nandyagadde ntuukire ku kikwata kufa Abannayuganda lwakuba ekikulu naddala kiba kyaffe. Ebirala tujja kuba nga tubuuliza kuva ku balala kuba kuva ebulala. Ekyokusooka, njagala kukwasaganya obulwadde buno n'obululu lwakuba nze Nti buyingidde mu kaseera kakalulu. Ate aba Electoral Commission kye batadde mu maaso ga byonna nti kiganye obululu bwa bulijjo okubaawo. Nandyagadde tuleme kubanga tumala gawandiika bintu kwesanyusa. ani gw'onenya okumala gawandiika oyo? Electoral Commission weeri nti lwakuba banange tetulina busobozi, tetulina buli omu neyeyogeza scientific wedding, scientific elections, scientific. Lwakuba kirabika kya bbeeyi nnyo okumala googera ekigambo scientific.
ngolinga akuba mu bigambo bya pulezidenti ebituli ng'ate alabika ng'eyabireeta okukuuma bannayuganda basigale nga bakyali balamu n'agamba nti ontutawalala anti okuba mu scientific ekigambo scientific ekikubamu ebituli kamanda gwe tulina katali mu maaso g'olutalo luno bamuyita electoral commission lwakuba president Museveni candidate so kati tukolagana na electoral commission nze nandiyagala tusigale ku kya electoral commission road map yafulumiziddwa ogirabamu obuzibu leka ngende ku ekyo electoral commission bagamba nti lwakuba tulina covid-19 ebintu byonna bikyuse baagala tuyite ku mikutu sobole kutuuka ku bantu kansooke njogere ku covid-19 Uganda tuli transit oba we bayitira okutuuka e Rwanda, Burundi, Congo, Sudani n'ensenda oluusi Tanzania side eno etusemberedde. Now njagala kubabuuza ku bino byetusemberedde ate tuliraanye Tanzania, tuliraanye Congo ne Sudan. Congo side ya Congo nze naawe gye tumanye tusemberedde teriyo gavumenti weeri naye terina buyinza bumala. So yes, naye kyentegeeza okuva neddo kimanyi oba balina gavumenti ADF eyinza kubeera mu kitundu nemalamu emyaka gino nga tebalina kye bagikozeeko. Njagala kudda ku kirala, oyinza otakuba ne rebels emyaka gino ng'eri lifetime nga temulina kye mukikozeeko. Ekyo kitegeeza tolina control, tolina buyinza bumala ku kifo ekyo. Ate Congo nene okuva ku booda ya Uganda tuuka ku capital y'Abakongo weetaaga essaawa 2 mu bbanga. So n'enguuto tezikola, tebalina rail line teryawo ekola, n'okubaawo tebangawo. So ekyo Congo abaagala bajja, abataagala bagenda. Nandyagadde okugenda mu kya Sudan. Sudan, South Sudan tulina 1.4 miliyoni n'emitwalo 4 egy'abantu be bayita refugees, abanoonyi b'obubudamu. Abanoonyi b'obubudamu abo bali ku booda yaffe eya Uganda ne South Sudan. Nekyentayogedde ku Congo naye nga kikwata ku bonna. Jjukira nti eŋŋanda eziri mu Uganda zonna ziri mu South Sudan. Abakakwa bali mu South Sudan, naffe mu Uganda tubalina. Naffe tubalina. Abalugwara bali mu Congo, naffe tubalina. So okujjako ng'ogenda kuteekako poliisi enaakyekinganga ovaawa, olina identity card ya Uganda, omuntu ajja kugamba nze ndi refugee ndi wano. Ku refugee camp mwataddeko ekisiika, waliwo wolo ekikomera tewaliwo kikomera, abantu bakkirizibwa kutambula. Ate nze kyenjagala kugamba, bwe mba nyina obulwadde nga buntaawaanya sijja kugenda waffe, nja kugenda mu ddwaliro. Bwe mba nyina ensi yange bagiyita Sudaani, bwe baterina ddagala limala ku byetaago byange nja kugenda wendifuna. Kyova olaba bwe wabangawo ekizibu bajja. Kati gavumenti ya South Sudan eteredde. Situlwe tuwulira, wawuliddewo nti enamba y'abarufugi yakendedde, bakyali awo. Now njagala ate tuyingire mu bintu ebitukwatako, especially abaffe aba Eastern Uganda. Tulina wali Kinya amakubo, lwakuba tuli mifureje gye bayitiramu oteekwa kuyita wano. Naye mujjukire loole ezipaakinze wali, mujjukire nti mugenda kukola kwegamba kutesitinga buli omu, ebbanga lyeritwala tetumanyi, oba muyina abasawo bamala tetumanyi, oba muyina emergencies ezimala tetumanyi, oba nze nkoze ku bantu 100 nga nkooye owa 11 ngenda kumukolako ku maanyi n'obusobozi, nayongedde ku musaala, muwadde initiative ku ebyo byonna bye tulina okutunuulira ebyo.
ebyo byonna birina kyebigamba nti covid-19 tetugiinako bufuzi bulala. So kangende ku point endala. Abantu balina obwavu ku nsonda zonna n'omunda. Olowooza ekikolembedde birala kiki? Okubaawo n'obulamu oba okutya okuba obulwadde. Omuntu nga mwavu Anoonya mmere, kiki ekisooka? Anoonya kubaawo, anoonya kusobola eky'obulwadde takirowoozaako. eky'omulwadde ekijja luvannyuma. Kyova olaba bamugamba bawala, nalaba Madamu Bad Black ng'agamba mwewale abatrailer. Naye kati oyinza otya kwewala ekikuleetera sente ku mmeeza. Emesegi yali kuba malaaya nti basemberera. Yes, naye ndowooza mujjukira oluyimba abavuzi batuleira batulimbalimba nnyo, nze sirina mulala. Olowooza twogera ku baani? Ani yakayimbaako mbategezaako kanoonya. Abalwadde abavuzi ba trailer batulimbalimba nnyo, sirina muwala. Olowooza olwafuukira oluyimba kyali kya bulijjo. So bategeeza nti abadriver bayitamu bawa sitole zitafaanagana, naye ekituufu nga kiri nti bwe bali ate baliira ku badriver. Nze sirina muwala. Now that means omufereje gw'akasente guva mu badriver. Bazibu bakuziyiza. Bazibu bakuziyiza, webale kunyamba ku lulimi, ye point gye mbadde nkola. Tetusobola mu Uganda kuziyiza badriver kubanga Uganda kkubo eri batuusa gye balaga mu mawanga amalala. Manyi toyina and these are personal relationship, enkolagana y'abantu ku buntu. In fact mbadde njagala kuddako ku kyaba abarefugee ba Sudan. Obadde ogamba kisenge naye njagala kukubuuza, ojja kuteekako amagye geetooloola? Tojja kuba ate mu countries India kati Brazil ndowooza omanyi kati tuzeemu mpya. Abantu bafa si kufa. America yesinga Brazil yakubiri. Yes, naye nga Brazil yakajja buzi. Kitegeeza ne Uganda eyinza kujja buzi olw'embeera yaffe etafaanagana n'ey'abalala. Ebigambo byonna biringa ebitweraliikiriza, olaga nti omuwendo gw'abalwadde baffe bayinza n'okweyongera. Okwerinda si butiitiizi. Okwerinda n'okumanya si butiitiizi. No, kyetaaga bino bitugende mu maaso tubitegeere, enkya ekibaawo kyena kiba nga tubimanyi. Now ekirala kyendaba nga kikulu singa kino kibaawo nga tuli wakati y'obululu, manyi kino kifaanaganya kyagala kukwanaganya n'obululu, saagala tukiribwa kuba embeera gye tulimu ya coronavirus oyagala ogikwasaganye n'akaseera ketuseemu tusemberedde akalulu k'omwaka ogujja. Kankubuuze, emba noonya kalunzi eno tumugunde ebusoga eyo nga nkyaddeyo, olowooza omunanka wange omuwagizi aze kundaba ojja kukisanga kyangu kumugoba, oba goba oba omugobye muno gwe muwangaala naye we mulwana wamu mu bululu yajja kugaana babe ekyekukkiriza kubalaba akuba tunoonya bululu. Ndowooza nti okimanyi mukwano gwange nti politics mu Uganda they are also ebireeta emmere ku mmeeza. Tokyerabidde abo ba MP boolaba abo bonna emmere yaabwe ekigireeta ku mmeeza banoonya kyakulya kubeera politician. So nandyagadde ngende ku point yange nga sigise, do we have capacity y'okusupervising ebitundu byonna mu kalulu nga pressure y'akalulu etuuse? Ojja kubaawo nga bwe mwakola mu lockdown ogaana abantu kukola bye baagala kukola lwakuba ekibalumye nnyo kwe kufuna kalulu, lwakuba kalulu kaleeta mmere ku mmeeza. Kifaanagano n'olyo sirina mulala. Abavuzi ba trailer batulimbali nnyo, kwataganya biriraanye, it's the same kind of logic. Now then katugende mu enaku already kambabuuze nga tuli wakati y'obululu, covid ekubye isi
electoral commission tuli wakati temperature ziyingidde nga bwe wawulira prime minister's office ekubibwaki covid kati ekubye electoral commission lwakuba tudduka twagala kukola bwe tulabe nti akalulu covid ekubye electoral commission ogambye ekubye electoral commission ekubye etya byabakama agenze mu self bagiyita kimpozi self isolation ali mu karantini ye karantinize ababadde naye nga batuula naye nga bwe walabye Burundi nga nabo bagenze what happened wabaawo ki tugenda ku appointing electoral commission empya singa tufuna ekizibu ng'ekyabadde Burundi. I'm just giving you simple examples. Ompulira nti Burundi omukama yafudde mu ngeri endala naye waliwo ebigambo birala nti yafudde mu ngeri endala ndowooza naawe okimanyi naye njagala kukubuuza lwakuba bajja kuba nga bakola wamu buli lunaku covid-19 ekubye ki electoral commission what happens olwo bonna tubatwala mu karantini. This is the whole thing. Then who will supervise elections? Then mugenda kutuula mukole electoral commission empya omanyi nti oteekwa kugiyisa mu parliament bajja approving oba ojja kuteekako nawe emergency electoral commission kati bataddeko empya ani anaagiteekako using what rules? I'm just trying to help you muyingire mu bintu bino muleme omanya scientific. Thank you very much. It can be, but what if these circumstances happen? Now leka tugende mu nanka mu ebirala ebikwata ku covid yeeyongedde mu Nigeria. Mukama wange ndowooza wawulidde nti abasawo 8 n'abakola nabo balwadde kati. Njagala kubuuza Uganda terina badokita babala abangi tubakolako ne bagenda mu South Africa ne tusomesa nga bwe bagenda kati tufune chance case tuli wakati y'obululu bwe mwagala ennyo abadokita 8 ba Uganda ne bakwata covid. What happened? Electoral commission yakakubwa covid, abasawo 8 bakakubwa covid, then what? Kinjagala kubuuza ni wamwe Jehova mwina emergency centers nyingi ko ezimala singa tufuna surprise resurgence ng'ekirwadde kino kyeyongedde amaanyi mwina preparation ki? Mu Busoga tulina wano Jinja Regional Referral Hospital, ate Eastern awalala tulina Mbale, eddwaliro ly'Embale wewali abasawo abakugu batugamba abajjanja b'ekirwadde kino. Webale nnyo naye waliwo kyenkugamba abo nga tulina ekirwadde ng'ekyakute India ekikwata obufubuka bumala. Tusaba Katonda takireeta wano. Yes. Already Abannayuganda balina obuteesiganya ebintu by'obululu. Kati mwe kyemugenda kutuyamba kwe kwongerera abanyankole bagamba nti bongerera bizibu nga yatwala embidde mu lumbe lwasaza. Embidde ogimanyi tebagirya, matooka gataliika naye agakola omwenge. Ono omukyala ye yagenda n'atwala amatooke g'embidde nga bwe bafumba nga bali mu brown ne bagamba ono lwongerera bizibu nga yatwala ki enankani mu nanka ya Cesar. Now let's go to the law. Amateeka mwami byakika byowulira byonna tebiri mu mateeka. Enkola ya campaign tetwagirowooza kwemabega. Road map y'electoral commission gye baleese bateekwa kwamendinga ki tebiri mu mateeka byonna bye bateekateeka okukola. Because kati baali bagamba nti oyinza kukwesa emikutu ng'ogugo nga kimu ku byo naye bw'oba ogenda kukyusa n'ogamba kyekiba kyokka oteekwa kukyusa amateeka. Njagala kubuuza aba MP bwe mutwalamu amateeka owulira nti badduka nnyo kugenda mu bululu. Beetegefu kweli oba si beetegefu? Ogenze kubayitamu ne bakukyusiza amateeka bajja kutwala bbanga ki? Jo twalaba wano sipiika wa parliament ng'ali ku oba sharp on tako ne executive nga bali ku mbiranye wewale nnyo okumpeereza olulimi obulungi. Ani tulina obujulizi nti baawonye kete tunakiwulirako. Then enkya oze ne amendment ojjukira mu myezi 6 bino byonna biri mu myezi 6 oze ne amendment
ng'oyagala kukyusa engeri y'okukola akalulu. Nze ndi MP, siri mwetegefu kugenda mu bululu nga bwe mubiraba. Balina ebintu byabwe mubimanyi, tebaagala kugenda mu kalulu. Nze nja kudibetinga emyezi 3, then tunaakola kyawe nga zino nanka zidduka manya road map emu eyingira mu ndala kati. Then katugambe nti ebyaligo ndabe babiwandiikako nnyo, nje ne bakubaweereza simple practicals, ebizibu byaffe bye tuyina bye nandirabye nti tumale obudde nga bye twogerako. Naye katugambe nti oyagala kukyusa amateeka, ani ali mabega yo mu by'okukyusa? Katugambe nga primaries za parties njagala kubuuza sebo ez'omugongo ojja kukola line NRM ate nene tugibala nti ekendeddeko nnyo ekyalinamu ku maanyi, naye kati njagala okole akalulu. Then waliwo okusooka kuyita delegates conference obayita D, waliwo okugenda kwogera n'abantu olyoke bagiyita consultation mu luzungu, olyoke olyogenda ogyeyo endowooza y'abantu osooke omale ofune obusobozi obuwandiika manifesto ng'ekwatagana n'abo boyagala kukiikirira mu byobufuzi. Katugambe nga nze ayagala kubeera presidential candidate, obudde buliwa? Omanyi mu Nyankole waliwo kye bayita mawuza lubanja, togwa kizungu guta atatuuseeyo, ogenda n'olaga feesi, ekiddako kiki nga omaze kakola ki kubeerawo bubeezi. So tujja kuyiwa kano akalulu kayiweko lwakuba twagala kuwuza mu lubanja lw'amateeka, naye ekituufu ekiri nti how are we going to implement these things? Njagala ombulire ennaku za NRM ng'ekola obululu bw'omugongo, banteekereko tulabe, ojja kwetaaga ennaku nnyo. Okusinziira ku ba NRM bagamba nti beetaagisa emyezi nga2 okuteekateeka akamyufu mu Uganda wonna engeri gye kali kakusimba ku mugongo, beetaagisaamuko akaseera. Jjukira nti abo bamukubo kyentegeeza bamukubaliwa ekyentegeeza oba gavumenti eri mu buyinza ekugamba nti bikalubo nze atandika bupya ebyange biri biti. Bwe ba NRM ekaaba gw'atali wa NRM kuba enduulu ndowooza ekisinga okukaba bakiika. Now let's go to the other issues. Ebyo byonna jo twatwala obululu Wakiso wano sawa 8 mu kulonda kwa 2016. Thank you very much. Mu district ya Wakiso oba bwalema kutuuka Wakiso ne butuukayo sawa 8 kati mubizibu bino nga twegetaaga social distance, manya Kajiro otya, manya I don't know amakubo gajudde endowooza ogalaba olwa traffic eze, what happens? Naye bagamba mbu yali diru yammwe mwakikola mukigenderedde nga mukimanyi nti Kampala ne Wakiso oba Kampala Metropolitan y'opposition nti kambalwisa okulonda ate mu bujjeyo mangu. Bo bawooza obusobozi butono, kati sigale ku kyokuwooza obusobozi butono. What comes next? Now kangende ku kintu kirala, oba ebyo already Electoral Commission yali estrugglinga n'ekyo wenjogerera kati ku bino byonna ebiriwo. Waliwo n'okukuba COVID-19 staff, waliwo n'ono akola ku bantu bangi ye yekka atidde n'alabye registration y'abananka aba taxi ng'olaba bakola buko yekka mutiitiizi. Kale njagala kubuuza, gwagenda kusupervisinga primaries NRM ez'omugongo, gwagenda kusupervise kutwala obululu nga mwetaaga social distance, ng'emmotoka kati bateekamu hafu, ebyo byonna nga bitadde wamu. How sure are you that tetujja kwesanga mu bizibu bye tutasobola kuvaamu? Now ebirala is waliwo ebintu bingi. Okay, bagambye tugenza kukozesa airwaves. Ani nanyini radio nga mugenda kukozesa radio, yes, TV, abalina obusobozi abandi. Ani nanyini radio nga musobola okukozesa WhatsApp, Facebook. Ani nanyini radio radio ezisinga tulina UBC ndowooza oyogerera ku eno gye tuliko kati eno nyiniyo kyamaani w'NRM wano mu disitulikiti y'Ejjinja, Honorable Igeme Nabeeta.
wa pate ki wa NRM si yeyeka nanyini babani naye wa NRM nanyini eryendala ani Busoga 1 mwiru wa FDC naye balina partnership naye omulala wa NRM. Fine. So bagwa kati tumukunde nzizeko baba yefe ojja kunteekako mateeka ki batu basobole okukkiriza tumukunde video yange nawulidde ofuna opono gagamba tebajja kuteekako amateeka agagamba kinti esaati yange enjeru nja kujja amateeka tumukunde jangu oyogere bibyo towalampa mulala radio yani radio yana beta tebajja kukkiriza no toyagala kuwa amateeka ago tajja radio yange goina buyinza kikuteeka amateeka ku radio yange it's a private ownership license registered in my name. Who are you kumpereza amateeka gwina ate okay kangambe nti kukkiriza amawoza rubanja nja kugamba okay mwambi akika nkuwadde airtime jangu sawa 5 z'ekiro otuukawo wali olabyeko Trump bw'aba tayagala kuwulira omusajja wa NSF agamba CNN last question CNN omusajja nga wayimirira Trump agamba thank you very much gwasembeyo tamuwa budde bwegera he walks off nzize njogere ne mukwano gwange gende na beeta mwagala nnyo tuliwa tumanyiganye nga nkyali mu NRM yali mukwano gwange njagala kubuuza ate bekikwatako we bamugamba tokkiriza abantu ku radio zamu what happens bekikwatako basobola okumulagira Bananye oba okyali wa NRM who told me NRM teina command abo batuwakanya temuwa airwave bayinza okufulumya ekiragiro ekyo si kiragiro enkolagana kati singa bw'obadde ojja wano Kalisa yakukubidde n'agamba tumukunde simwagala ku airline zange nkola ki okola kigo era sitawaana kubeera lwakuba tolina busobozi this is my radio yange nukunjagalako omwami waki byakika tekisalamu bingi lwakuba nanyini radio Kalisa agamba tayagala kuwulira tumukunde ku radio ye what do you do katugambe nti radio zina technical problems omuntu nakugambya nti odde va kuweereza esaawa embi notuukako nalo nakugamba tubadde tusiba olwa covid waliwo kafyu tetujja kuweereza space ani akugambye nti kafyu ejja kuvaawo enkya naye katugambe nti yes oze ninkugamba nti I have mechanical problems radio tekola bw'obadde ojja mwami tumukunde tubadde tukusuubira era tubadde tukulanga naye wotuukidde nga tufunyemu obuzibuzibu tetuli ku mpewo noyita ne engineer n'omugamba engineer ebyuma ebyo biteredde engineer nakugamba I'm very sorry sir ebintu tebinatereera naye tukyakola olw'okulemesa tumukunde nga lw'otuddeawo olinze engineer biyitemu what happens era obivaako gwani kumugamba nti what command you have over this person oka amateeko gawandiise gagamba ki nti gavumenti munaku zino ez'obululu radio zonna zijja kufuuka za gavumenti radio gye muyite ya gavumenti is UBC omanye abantu abayimiridde mu Uganda LC3 LC5 ba MP mpulira nti bali bataano NRM yokka waliwo abange waliwo ababalala ekiddako space nina yenkana you are going to compete on UBC ekyo njagala kubuuza sebo eyo transmitter zamwe zituuka kwenu buli emu ina weekoma very good okusinziira ku nteekateeka ya UCC kati njagala kwogera n'abasoga nanka licensed frequency ekavaringa busoga nvuddewo nga nkereye njagala kutuuka Mbale neetaaga translator ndowooza wali owuliddeko ba translator bedda nga omuzungu gagamba who knows ng'omwafrika translator ennyindo yani banani yali muganda God knows ennyindo ya Katonda now you can imagine ora knows eno is KNOWS oyo yali addamu ennyindo kikwetaagisa okutambula buli region ng'olinamu omuvuunuzi translator naye ompadde ka airspace ku line translator ojja kumuwa space naye oba bwenaayogera eddakiika nga bwenjogera kati nga mwami wakikayi translator wange naye omuwe space
olwo ku minutes ze bakuwadde olwo mu dakiika 6 muba mugabanya 3 thank you very much. Olwo nga translator mulungi ayinza kuba nga translator wa Trump. Translator wa Trump wa Zuma bana ate njagala kukituukako nakyo bana aba translating abatawulira nti yali ayitayo yonna okutuuka lwe yatuuka mu batawulira ne bagamba Zuma nti ono omusajja olulimi lwayogera terumanyi bwe wagenda nga mufere takolangako nawe naye yazanya bwati nanka. Yes, you ask. Yali afera Zuma kwa omanyi nange atamanyi olulimi olwo kwanga woti bandowooza nti enkumu zoogera kumbe bwe yatuuka Zuma yalinga mukumu nga manyi nti musajja wange atranslate omusajja lwayogera olulimi tetulutegeera. Zuma said what, then nagenda kucekinga omusajja had no professional naye nga nawe alembeka. So I don't know, omanyi banange ebintu bino byaffe twagala kubyogerera nnyo naye you can imagine nze bwe ndaba enkumu nga zitambula mba manyi nti kyekyo. Now let's go to other things. You know, ssaawa meka ze muyina mu myezi 6? How many hours do you have? Oja abantu omanyi nze saagaye kuyingira mu mateeka n'alabye oyo nga awandiika ku mateeka fine. I'm a lawyer, can't speak. Oli munamateeka osobola okutukootingirako. Yes, naye kubanga ne ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda yennyini naye yakootinze mateeka yagambye nti okusinziira ku mateeka balina okuteekateeka okulonda mu bbanga lya nnaku 3 ezibulayo ku nnaku 9. Omanyi oba balina boogerera ekintu ekimala saagala kwonoona obudde bwange nga njogera kye bayogeddeko jjo nze kangende mu byange byenkugamba the practicals of doing some of these things. Njagala nakubuuza social media omanyi bwe bawangawo ebintu omanyi ekibaawo bagijjako UCC gogifuga gofuga UCC government